Tutegezeddwa nti Betty Nakiyinji yabeerako ku kyalo kino wabula n'avaako ng'aleseeko nnyina gw'agamba nti gw'abadde azze okulaba. Mu kubuuza ewa maama we atuukidde maka ga Desire Namitala era ono mu kumujuna amulese waka ne muzzukulu we n'agenda amuyitire ssentebe w'ekyalo amuyambe. Wabula agenze okudda ewaka nga Nakiyinji abadde yeefudde omugenyi ne muzzukulu we Irene Nalubega w'emyaka 10 tibalabikako. Kakati bwe nkomye ng'ambuuza obwana obutono n'obuto n'ambugambo nti aluwa Namitala ti Namitala akugambye akutte Matanga azigulawo kama tamukiro naka kale siyinza kumanya kyabadde agenda. Ono akubye enduulu abatuuze ne bakungaana nga bano bwebatemezza ku poliisi naye etandikiddewo omuyiggo era tutegeezeddwa nti basangiddwa ku bodaboda ebadde batwala ku mmotoka ezidde e Kampala. Bw'abanga omwana abadde tamututte mumutwala mu basawo abo abadde amutwalira musajja kubanga sisuubira nti omuntu oyinza okubba omwana gw'otaazaala omutwale mu maka ge omuyite nti omwana wange naye akuyite maama oba akuyite taata nga wabba mubbe. Ujja kulimbalimba musajja obulusi agala birungi amukole birungi oba amusuubiza bizinensi olinzaalira ngenda kukola bizinensi oba ngenda kukola kino kazi ne batondoka ne bakola ki ne babba abaana ensonga ziri kufa basajja. Atwaliddwa ku poliisi n'omwana wabula bw'abuuziddwa ku by'okubba omwana n'atutegeeza nti abadde ayagala bwagazi kubeerako naye. Nze mbadde mmutwala waka nugira mbeerako naye ne nga nze siri mubbi. Wabula poliisi eganya okubeerako n'ekyeyogera ku nsonga eno ng'egamba nti kemala okukola okunoonyereza okumala. Poliisi ezeerabula abantu okubeera abeegendereza ennyo naddala ku bantu be batamanyi.